mbagala nnyo era nja musinziira okubeera nga mugoberera nze Ssegawa Mureshid amanange ebyewunyisa mu nzi tebiggwaayo kati wabeerawo abantu abawasa abakyala agamaze omukazi gwe nnina nnumye omutwe oba nandikoze ntya ate mmwetaaga n'ebirala n'abakazi olina agenda maaso n'okubanga afumbirwa omusajja era agamba omusajja amazeeko emirembe omusajja ayomba omusajja akuba tampa na sente kati abazungu tekinoloje waabwe agenze akumutendera omulala bye bakola beeyongera okwewuunyisa ensi omugagga Elon Musk onono yagenda maaso n'okubeera ng'agula omukuto gwa Twitter era nannyini kampani ya Tesla kwala mmotoka ez'amasannyalaze bakola ebintu bingi nnyo ate era ye CEO nannyini SpaceX yakola bizungirizi n'ebirala era ababekako awo yabadde omugagga asinga mu nsi yonna jukira babisanya kati awo ne Jeff Bezos ono najjawo munne oli naddawo webityo kati Elon Musk ono era kampani egenze maaso n'okubeera ng'ekola kyetwandiyise robot waves. Robot waves zino eno okitegeddemu ki? Gwe wenawe n'omusajja nga tolina mukyala waka osobola okwefunira robot eno. Zigenda kubeera nga zifuluma mu mwezi ogwa September guno mwaka gwe tulimu. Ate mu Afrika zijja tuukayo mu mwezi ogwa November. Nga teri byakwereega na mukazi, teri byakuyomba na muntu yenna gw'oba ne roboti yo. Buli kimu kye weetaaga n'esobola okubeera ng'ekikutuusaako. Okomandinga nkomandingi yo n'esobola okuba ng'ekola byonna munnange by'oyagala. Emabegako ng'ono tekinologi tanajja mu bazungu, mujjukira nti baasembeza nnyo ebisolo ebimu, baasembeza nnyo kkapa, ne basembeza nnyo embwa n'obunyonyi obumu nga babulunda era nga babyagala nnyo. Kati tekinologi gyakomye okugenda maaso, omuntu ndoza nalabanga bw'abeera n'embwa weefa emuluma nnyo. Emuluma n'agikolera amaziika nga gy'oli muntu. Kati batandise okukola ebintu ebifaananako nga bineeno. Kati babanga bakozeeyo robot waves, tolaba nti tekinologi agenze ku mulembe mulala. Munnange awo olabira nti n'abakazi balina ennaku, babadde bakyanoonya basajja babawasa ate kati babakubyeko mujja waabwe. Mujja waabwe nga si mulala, ze zino robots. Okyanoonya omusajja ow'okufumbirwa ng'akyabuze ate laba n'abalinamu kasente babateereddewo ekisobola babeesabeesa. Tulaba nti competition ate kati eba yeyongedde. Gomanya ekintu kimu nti nno robots zino eno tetegi zigenda bbeera nga zigulibwa omuntu omwavu. No, olina okuba ng'olinamu kasente. Kati ekibuzo kigenda gye muli, munakkiriza okufumba ne bajja bammwe nga bajja bammwe zezi robots? Onafuna obujja ng'omusajja afunye robot? Oba kiri kale kaleko? Kale osobola okuteekawo wansi comment yo, naye nga ebyo bigenda maaso mu nsi yonna. Ssegawa Mureshid.